this weekend. Omwana omutasobola okuyiga ennimi nnya mulundi gumu kimanyiddwa mu basina science. Era nalina oluswayi lwe baagala tuyige nalwo si lubi, naye tusookere ku nnimi ezaffe nansi kubanga ze zikuuma obugagga bwaffe ng'abantu b'eggwanga eryo. Siyinza kukuumira bya bugagga bwange mu luswayiri. Hakuna Oluganda mwenkuumira eby'obugagga bwange ng'Omuganda. Omwana aluyige alutegeere bulungi okulusoma n'okuluwandiika. Nina oluswayiri si lubi okuluyiga, n'Olungereza si lubi okuluyiga. Ekyamazima nze okuyiga ennimi ndaba ng'ekyobugagga.